Batulava nsanyuse. Tutandikira awo ku nsomesa ey'ebyemikono mu nteekateeka eno empya ey'ebisomesebwa engeri gy'egenda okukwatibwamu mu kaweefube ono ow'okuyigiriza abaana okuba nti basome ebyo ebibagasa okusobola okubeezaawo obulamu bwabwe. Kaakati ekisooka omulamwa gw'enteekateeka eno empya gugamba gwa kusomesa omwana owa sekendule gumuteekemu obukugu obusobola okufuna emirimu. Kaakati omulamu ogwo toyinza kufuna bukugu nga toyize byaki ebyemikono. Ebyemikono ebyo ekirimu ekyenjawulo kati bw'oyiga ebyemikono kubanga si bya buwaze oyina okulondako. Kati bw'olonda ku byemikono bw'otuuka ku sini ey'okusatu tulina okukugezesa ekitongole kya Directorate of Industrial Training ne tukugezesa obukugu mu byemikono ebyo by'oba okoze ne tukuwa ebbaluwa. Naye n'obeerezaamu siniya ey'okuna n'otuula UNEB nayo n'ekuwa ki ebbaluwa n'ofuluma ng'olina ebbaluwa bbiri. Kikuyamba ki? Bw'oyagala okugenda okukola emirimu ebbaluwa eri ekuyamba. Bw'oyagala okweyongerayo era eyo n'ebbaluwa oba weetegekedde ey'enjawulo. Kaakati nga ebbaluwa gy'ofunye eba yenkanankana n'omwana eyagenda mu technical school kubanga bamale emyaka esatu. Kaakati naawe omale emyaka esatu ziba zenkanankana. Bwe tutandika ebyemikono bino bigenda kutandikirawo mu siniya esooka, kisobozesa ebbaluwa eri okubeera ey'omuzinzi kubanga omuntu agenze mu technical gw'oyogeddeko agenda kuvaayo nga mukugu ddala. Ono akomye tugeze mu siniya ey'okuna n'ebbaluwa eno ey'ebyemikono anaaba asobola ddala okuvuganyiza mu katale k'emirimu n'oli avudde mu technical? Asobola bulungi nnyo kubanga tutandikira mu siniya ey'olubereberye kwegamba ate ye kwegamba mukaŋŋambe mu byemikono oba ng'okubajja atwala mu kimu kyokka kye tuyita omulimu okusinziira ku yaffe. Kaakati waatuukira mu mwaka ogw'okusatu aba afunye obukugu obwenkanankanya n'oli. Jjukira okusoma kwennyini kusoma kukoma ssaawa 8:15 kati okuva ku 8:15 okutuuka ku 10:15 omwana oyo aba yeegezesaamu by'amaze okusoma. Amaze okusoma ebyemikono nga yeegezesaamu kwegamba nga agenda akuguka. Ekimu ku bitusumbuwa oba ebisoomooza amasomo gano ag'ebyemikono bye bintu ebikozesebwa mwami bya Katonda. Oyinza okukkiriziganya nange simanyi nti waliwo obwetaavu obw'okuba nti ebikozesebwa ebyetaagisa mu masomo gano byakekwa. Kati mu nteekateeka eno empya ebyenjigiriza bino oba abavunaanyizibwa kale kuteeka mu nkola ebisomesebwa bino ebipya mu nteekateeka eno mugenda kukola mutya okulaba nga ebikozesebwa tusobole okufulumya oli omwana gw'ogambye ng'asobola okuvuganya ku katale ak'emirimu? Kaakati ebikozesebwa amasomero agamu gaali gabiina. Wagenda masomero nga Mengo Secondary, nga Raibi, nga Kako, nga Masaka SSC okugeza agamu gaali gabiina. Naye agamu nga tegakyabikozesa nnyo kaakati tugenda kwongeramu amaanyi nga gavumenti tubawe ebyemikono kubanga bw'okola kalikyulamu olina okugiwa n'ebyeyongeza. Naye n'ekirala eky'emikono kiki ky'okola kubanga ebyemikono bya njawulo. Waliwo performing arts ebitone. Kaakati kyensuubira buli ssomero lyonna toyinza kubula engeri gy'otendeka ebitone. Then wabeerawo ebyomupiira ebyemizannyo. Ebyo nabyo bya mikono? Ebyo nabyo bya mikono. Ate amasomo aga science mwami bya Katonda kiri kitya kubanga ebyo nabyo waliwo okusoomooza ssebo mu byetaagisa okusobola okukola amasomo ago obulungi mu baana abagakola? Kaakati ekisooka amasomo aga sayansi kiki ekiga ekisooka ga buwaze ggo mu siniya esooka ne mu siniya okutuukira ddala siniya ey'okuna. Ekyokubiri abasomesa abagasomesa
abasomesa webali na watari wo government egenda kuteka mu abalala ekyokusatu ebikozesebwa babiina ebinabyo byetekamu n'ekirala tuyina amatendekero gafa amabangulo ze bayita sesemati kakati bu sesemati eyo gye tuyina continuous professional development kwegamba abasomesa nga bagenda bejjukanya kubanga ebya science bikyuka engeri gye tuyina ne technology bibeera bikyuka naye kwegamba yentegeka gye tuyina ebya science kwegamba tuyina kye tuyita biological sciences ebitwala embeera ya biology ne tubeera ne physical sciences. Mwami bya Katonda, obudde tebutuganya kusukawo wano naye tujja kusaba oyongere okomawo ku telefayina kubanga ebintu bino abantu baagala okwongera okubimanya n'okubitegeera obulungi kubanga nteekateeka ekyali mpya. Neyanze. Webale nnyo Mwami Patrick bya Katonda, mukugu mu byenjigiriza naddala eby'emikono erawo katugende mukumu.